Ekisooka, ku buvunaanyizibwa bwe nnyina n'obudde bwe nnyina, obugenda mu National Theatre sibuyina, ate si kitone kyange kuzannya katemba. Singa mbadde wa poliisi enoonyereza ku balyake, abantu abo bonna nandibayise kinnoomu, buli omu aweeko obujulizi bwawa ku buli bw'enguzi bw'amanyi. Naye abantu okwesimanga mu maaso ga kamera ne bamala googera kubanga baagala okubakubira engalo, si bukulembeze. Omuntu atamanyi kye bayita bwannakigwanyizi, ekyo kikitegeeza. Mba poliisi nandibayise ssekinnoomu, bajje bawe obujulizi ku buli bw'enguzi bwe boogerako, bwe batambula, bakole ebitaliimu makulu. Ndowooza ekyokusalirwa nze obudde sibuyina, mbadde busy nnyo ennaku zino, nina obuvunaanyizibwa bungi. Nja basanga mu theatre yaabwe ey'akatemba. Mbu nga baagala kulwanyisa bulyake, bandikutte obujulizi obwo ne batwala owa IGG oba owa DPP ne bamuyamba okunoonyereza. Naye okuleekaana bafunire ababakubira mu ngalo nga tebagoberedde ensonga eyo giggusa, bwe bwannakigwanyizi obuliko n'engule. Nyendo mukungwe erimu ani oyo? Eyo naye eri empute. Kati naffe kino kye twakoze kiringa kuba kirayiro. Ffe tugamba nti nedda, ssente zino tuzigaana, era ffenna abasayininze kuno tetwazifunye. Kiba kitegeeza nti obujulizi bwe bunaavaayo, era obujulizi bungi bukyajja, mujja kuba mubulaba. Ng'oli yasayininga naawe n'akuba ekirayiro n'agamba nti ze ssente ezo nzigaana, nzivumirira, era saaziggyaayo. Naye ate obujulizi ne buvaayo nga ssente wazifuna. Ojja kuba olina okunnyonnyola abantu lwaki wakuba ekirayiro n'osayininga ng'oli mu kwebuzaabuza. Kiba kitegeeza abataasayininze, kubanga mu opposition tuli ababaka abasukka mu 100, abamu tebaasayininze. Oba oli awo nga bagamba waayi saagala kwetantala. Nyendo mukungwe erimu ani oyo? Eyo naye eri empute. Mbu nga baagala kulwanyisa bulyake, bandikutte obujulizi obwo ne batwala owa IGG oba owa DPP ne bamuyamba okunoonyereza. Naye okuleekaana bafunire ababakubira mu ngalo nga tebagoberedde ensonga eyo giggusa, bwe bwannakigwanyizi obuliko n'engule. Naye ssente zibbibwa abo abantu ab'olubatu, abo abantu ab'olubatu abasobola okubba buli kimu ne bagenda. Kati bakwatiddwa ku mukono. Abantu abo tebawera 350,000, naye bakozesa bano ababalya mu ngalo okukumira mu mbeera eno. Emukono eno waliyo ey'omulenzi gwe bayita Jimmy. Eyo is a vacant constituency. Tugenda girumba na lo na mutima naki. Ekisooka, ku buvunaanyizibwa bwe nnyina n'obudde bwe nnyina, obugenda mu National Theatre sibuyina, ate si kitone kyange kuzannya katemba. Singa mbadde wa poliisi enoonyereza ku balyake, abantu abo bonna nandibayise kinnoomu, buli omu aweeko obujulizi bwawa ku buli bw'enguzi bw'amanyi. Naye abantu okwesimanga mu maaso ga kamera ne bamala googera kubanga baagala okubakubira engalo, si bukulembeze. Omuntu atamanyi kye bayita bwannakigwanyizi, ekyo kikitegeeza. Mba poliisi nandibayise ssekinnoomu, bajje bawe obujulizi ku buli bw'enguzi bwe boogerako, bwe batambula, bakole ebitaliimu makulu. Ndowooza ekyokusalirwa nze obudde sibuyina, mbadde busy nnyo ennaku zino, nina obuvunaanyizibwa bungi. Nja basanga mu theatre yaabwe ey'akatemba. Nyendo mukungwe erimu ani oyo? Eyo naye eri empute. Kubanga akalulu ke tugendamu kanjawulomuko, twakayise protest vote. So get involved, brothers and sisters. Abamu muveeyo mwesimbeyo, mwesimbeyo. Abalala abateesimbyewo mutuyambe okuorganizinga, n'abalala mubeere mu bawagizi, naye buli omu abeeko kyakola mu kulondako. Mwena muli mwenda, mwena mugamba mulina ground, naye ekibiina kirina okuwa kaadi omuntu omu yekka. Kitegeeza ki ekyo? Nti bwe tuba tugezaako okuharmonizinga n'okukola kyonna kyetaagisa, bw'oba tofunye kaadi y'ekibiina, fokasinga ku kiri ekisinga obukulu. Beekuba abamu batandise n'okugoinga physical, kubanga mulwanira kaadi y'ekibiina, mukola ki? Temukola ebyo ebintu byonna byonna, kubanga biba bitulabisa. Abamu bagamba waakiri ekibiina Kyoka nkifiise as long as nze nfuna kye njagala. Eno nsonga nkulu nnyo kuba ku mulundi guli 2021 twali tutwalani aliwo naye ne tufunyeyo agenda okwesimbako kaadi yaffe ne tukuba engalo. Ate eno hawa tetulina candidate, twafunye candidate, twali tutwalani aliwo, si bwe kiri ku mulundi guno. Ensi eri gifted by nature has been destroyed by General Yoweri Kaguta Museveni. Therefore he must go. Wambalukungwe omwana oyo onaye eri empty. Zenjogerako abalimu bw'oba ng'okyali na National Political Platform President, nkusaba bawe omwezi gumu gweki gwokka. Abamenya bamenye, abatamenya, abatugwa, abatatugwa, tugenda balumba nabo na mutima naki. Tukkiririza nnyo mu bwenkanya ne mu kwenkanankana eri buli omu. So tiketi yo teri wano ku kitebe, eri mu bantu. Tuno twogera olwaleero batono nnyo kino ekitundu abakiyita Buganda, kubanga kyali kigenderere kino ekitundu okukiggyako erinnya lya Buganda okituuma Central. Naye gwe ng'omukulembeze w'ekitundu kino, ddala ddala mu bwongo bwo kino ekitundu kiri mu Central. Tulina obuvunaanyizibwa okukikola, tugenda kukikola nga Mukama ye mubeezi waffe. So mbawe omukisa gwa Katonda mugende mutobe. Era buli kimu tukikolera mu ttaala. Okuggyako abavudde mu NRM, ekyo ekibiina nga kyo kimanyiddwa kyababbi, newankubadde wali abantu bangi abalungi, naye agabbi bwe gaba ga boosi oba olina kusirika busirisi. Naye mwe abavudde mu FDC, abavudde mu DP, tubadde tutambulira wamu, ffenna twajagala kuggyako Nakyemalira. Naye ate ffe aba NUP twagala muggyako kati, ate mu byaddala, so tubaniriza mu byaddala. Honorable tukwaniriza ne banno bozze nabo namwenna baganda baffe abatwegasseeko. Nnina amawulire amalungi gye muli n'amabi. Nsooke galiwa? Nsooke mabi? Museveni agenda bbakyawa nnyo, agenda bbalwanisa nnyo, agenda kufuba nnyo okulaba nga abalemesa n'okuyitamu mwana bana babeesimbyewo. Ago ge mawulire amabi. Mbawa amalungi. Okusookera ddala mugenda mmuwangula. Ekyokubiri, abantu bagenda kubeera nnyo ku sayidi yammwe. Ekyokusatu, tugasa amaanyi, kye tulwanirira kye kimu. Naye ng'omulwanyi omu bwe yagamba nti bwe mba nnwanyisa omulabe nnwanyisa mukono gumu, kubanga omulala guba gukuba baganda bange abagezaako okuntema enteega. Kati abatutema enteega bakendedde. Nsanyuse nnyo bbalaba, nsanyuse nnyo n'okulaba omwami wa Ssaabasajja. Munnange nno mulina kubeera naffe. Buli obusajja tebwagala beene, bwasangula ne Buganda ku mapu ya Uganda. Naye ebirala nja bigamba nga tuvuddewo. Ladies and gentlemen,